Bwoli ku Ugandan lifestyle, amanyi anze sigawa mulishiri. Mwebale kugoberera. Ekyo kya manyi. Wabeerawo abantu mu butuufu bobeerawo nga weegomba okumanya omwami we yaani, omwagalwa we yaani, naye nga tolina mukisa ogwo gukitegeera. So nga buli muntu ku nsi bw'akula era aba ateekeddwa okufuna omwagalwa oba oyo gw'ayagala. So ekyo mukimanye. Naye na bwe kityo, oyinza okuvaayo ne weebuuza omwami wa Julian Kanyomozi yaani, Mama Taj yaani, ngatomu mani, right? Nebwebuza omwami wa Shiba Karungi oba boyfriend gwali nawo yaani, ngatomu mani, kabe wa Spice Diana oba weni nwaji. Babela nebe bagala. Era babela nabagalwa. Naye mwatu, sometimes bibera byanku kutu. Naye ate tekigaana bantu kuvaayo ne batebereza. Kubanga tewali wavamuka nga tewali muliro. Omukyala amanyikiddwa nga Diana Nabatanzi. Bantu bangi nnyo bakoma okutegeera omuntu gwe yali naye mukwano. Tetumanyo babali baagalana oba omu yali ayagala, ekyo tetukimanyi, naye twakoma okutegeera ku mwami Emmanuel Rwasa. Era ebyagenda maaso kimanyi mwabiraba, n'ebyatuukawo mwabiraba ku bantu abo ababiri. Okuva kolo Rwasa n'asalawo yagende mu maaso era n'afuna omukyala amanyikiddwa nga Enju, ne batambuza obulamu bwabwe nebugenda mu maaso. Kati star ono ali mu Aromatic Entertainment ekulirwa omwami Ahmed Lubowa. Abantu bebuuza omukyala anyirira bwatyo nanyini maaso afaanana obulungi ayinza kubeera na mwami ki, ayinza kwagala mwami afaanana atya? Nonno, buli muntu aba n'endowooza ye era buli muntu aba ne kyalowooza. Mumanye nti nabo asobola okwagala omuntu ali nnomo ng'ava ku planet Earth, ng'ali mu Africa ate ng'ali mu ggwanga erya Uganda ng'abeera na mu Kampala. Waliwo amawulire agali munda ga nkuubo. Omwami amanyikiddwa nga Mugisha Richard, abawagizi ba B2C Kampala Boys, mumumanyi nga Mr. Lee. Ekibiina ekyo aicha B2C oba aba B2C bali mu basatu, kuliko Bobby Rush, Julio Kosa ne Mr. Lee. Mr. Lee amanyaga agaddala ye Mugisha Richard. Omuvubuka oyo alabikira ddala bulungi era afaanana bulungi nnyo. Kati agomu nkubugalaga nti bano bayinza okuba bayina engeri emu oba endala gye bamaze kumpi ebbanga eriwererako ddala nga bali mu mukwano. Era nti bayinza n'okubanga ebbanga Diana lyali ne Rwasa ono omwami yali mumu mpolampola. Ebyo byambu, tetulemu okwekakasa naye byambu, wakifuna bulungi nnyo. Njagala bigenda okutuukawo enkeera ng'omanyi nti nno wabiwulira kuku. Okitegeera? Bano tebannaba kuvaayo officially kulaga nti nno abaagalana, naye nga omanyi munnange amawulire gabeerawo kusomolwa, ebintu bibaayo kuvumbulwa. So abavaayo ne mwegwaniza omwami Mr. Lee, n'enkuyanja y'abasajja abeegwanyiza omukyala Diana Nabatanzi kati agondooza mugategedde. Bw'oba oyagala ebisingawo ng'olina kontakiti y'omu ku abo ng'ate mukwano gwo osobola omugamba nti buladi kino ne kino ne kino ekiri mu mawulire kya ddala oba kiboozi. Bwe kiba kiboozi, baebya bya ddala, naye nga mumanye kasitola baakakka manyawo waliwo omuliro. So nsanyuka nnyo ku bulamu bw'abana abantu nti
kasta bakuma privacy yabwe nabeerawo nga mbutufu ni waba yino omuntu gwayagadde oba gwamatidde. Hey, temugenda kudda awo atafunye omusajja bwati atafunye munnange ogenda n'ofuna omwami na mawulire gamumanya nga tobagambye nti mugagga bo bennyini bennyini mu mawulire ne bakolaga nti omusajja alina kalina omusajja avuga eno neno neri toyina n'ekimu kiwabagambye bo ne bakwanukula nti oyina omusajja alina senda alina kino. After like a month fenyini fa abavaira ntugamba twabagamba nti alina mansion ine sente wa omusajja gwalina talina wadde n'ekikumi naye nga ku byonna tolina n'ekimu kiwayogerako, right? So kati bw'oba n'ekintu kyo eky'omuwendo eky'ebbeeyi ky'olabanga zaabu abeereyo omukuumireeyo mweyagalireeyo ensi tegenda bbanenya. Teri muntu n'omu agenda kutunuzaamu muntu olw'okubuulira obuto lw'omuntu atamanyikiddwa mu nsi. Mumanye nti n'abantu be mulabe eyo n'ogamba nti bano bafulanga shumba baani nabo babeera n'abakyala n'omuntu gw'ayagala. Kitegeera lwakuba ggwe oyagala obeerewo ng'omumanyi oswadde temujja bategeera kuba bwe obulamu bwabwe baasalawo butambuliza mu ngeri bwetyo. Kale sofa ago weegali agategedde gategeere nawe atagategedde nja kwongera okuleetera obukakafu osobole otegeera kye twogerako. Lifestyle kooli amannya nze sega wa mulishidi. Thank you so much.